Mwasuze mutya mujebale keja lero mwebale nyo kubanga mugoberera Uganda lifestyle. Ze sali nasif kaka sayonaje musinziro kubanga mugoberera cha makulu nyo era cha muwendo nyo chemukola nafe muna ichituza mu amanyi okubanti tuina betuweleza ate ne bagenda maso nokubanga basima. Mwasuze mutya mujebale keja lero nafe jetuli tukazana tuwatanya kino na kiri kulabanga tempozi egwanga tuina che tuliga tako kosana walilimu okubanga inacho tuganyulwamu nona ko lwalero era tusodo kubanga tubako na information je tugeza ko kubanga tubawa kugamba tutambule nensi gabwe tambula eme kubanga etuleka na inga chiri mugwanga Uganda che chokubanti polisi bambye balabuliddewo kuno kulabula sagala mugamenti tetwa ulide tetwa tegede tetwa manya polisi elabudde ne gamba banange temugeza okwetantala okuba fireworks ninakuzo mweza 3 mulumu obanga lumu wakati yao ngomwako mpya guyingira that is enkole ebaddewo mujimanye myaka jone gisengo joko mwako guwedde na guno ngabwe kigenda okubeera tetiwali kukuba fireworks tewali kunganira bweru tewali kuma biliroliro bipira na bichi teri kugamba nti saa mukaga ziweze okole ekintu kyonna okujja kongo kikolera makago ba munju uyu kya kubiri obulwadde wa Omicron bulekanga bweyongedde era okusinzira ku mbeera eriwo abalwadde lusanvu anamba 3 bazuuliddwa mwabo abakebereddwa enkuyanja iranga n'abantu 5 bakakasiddwa okuba nti bafudde ekirwadde kino ekya COVID-19. Kino nno kitadde obunkenke mu Uganda kwa sana ensi yonna kubanga kino tekiri mu Uganda yokka wabula ensi yonna eri ku bunkenke iranga wenjogerera bingi nnyo bitandise okukyuka mu nsi yonna olw'ekirwadde kino ekya COVID-19 naddala akauka kana akapya keyubudde akechike kya Omicron. So mu mbeera eno tubeere bulindaala nnyo nga tugobera ebiragiro ebyo ebyatuweebwa n'ebyo bituweebwa mu kaseera kano okwetantala oba okwegemesa oba okwegema ekirwadde kino kya COVID-19. Mu mbeera bweti kasooka empisewo okulabula kwa poliisi mu butongole poliisi eya Uganda Uganda Police Force evuddeyo n'erabula bannayuganda mwenna gye musinziira okubeera oba oli mu kyalo oba oli mu kibuga wakati mu Kampala oba oli mbibuga ebirala oba oli mu Mbarara City oba Luwa City oba Mbale yonna gy'osinziira okubeera tovaayo kubanga mu Uganda tubadde n'enkola oba ebaddewo emyaka egiyise mingi ennyo nga munnange nakuzomweza 3 mulumu abantu tebasula na mayumba gaabwe basula mbifo ebyenjawulo ewa bagenda okuwanga watulikira fireworks era nga bangi nnyo bavaayo ne bagamba tugenda kuza Sheraton ze zibwatuka obulungi tugenda kuze munyonyo ze zibwatuka obulungi anti ziba ku mazzi tugenda kuzaawa kakati ffe tugenda kuma bipiira abalanga basula mabaala abalamunaye nga tebeebaka enduulu nevuga ku saawa mukaaga ez'ekiro kasita zikona bwezi anti munnange nti olwo omwaka guba gutandise gwa 2022 kakati kuno wabagambye nti 2022 mujja muyingira mu kasirise kale abana basaze okubanga bamujaguza mu ngeri eyaabwe mu mayumba gamwe oba mu nyingira y'enjawulo abamu oba munagenda masinzizo naye ebiseera ebyo bijja kuba amasinzizo magali kubanga munaye twali sinzo lijja kubanga likirizwa okubanga ligule ku saa mukaaga ate era munaye n'abantu tebakirizwa kuŋŋaana bangi naddala nukasera ku mukimanyi bulungi nnyo nti esaawa ezo wano mu Uganda curfew oba obudde bwa curfew tewaba muntu akkirizibwa kubeera bweru okujjako oyo ayina enkizo ey'enjawulo omuli munnanga abamaje poliisi n'ebirala abakkirizibwa okubanga batambula obudde obusuka ku saawa emu ey'ekawungeezi mpaka saawa 12 ez'okumakya kakati mu mbeera eyo kitegeeza tulina kubeera waka waffe mu mayumba gaffe abasabaje banasabira abasinzaje banasinziza abajaguza abasanyuka byonna gye mujja okubanga mbikolera babagambye temwetantala okufuluma ebweru nti mugenda kuba fireworks era ne wakaawo tozikubirawo
kubanga oli ayinza okugamba hey, batuganye ogenda ku Sheraton, batuganye ogenda wa, nze kangule fireworks ngende waka gye zinaavugira. Aa, tokikola. Era wonna agezaako kikola bajja kukukwata. Bino nno babikola okwetangira ebintu ebiwerako. Temugamba nti nno kakati munnaye ate olina bazikubidde wange ate kino abaaki. Aa, balina bye beegema ebiwerako. Omuli n'obutuju. Omuntu ayinza okugamba ye, ate wenkuba fireworks mba mutuju, nedda toba mutuju. Naye olw'okuba nti ebiriro liro lino bitulika era bivuga ng'amasasi, bivuga nga bomu, bivuga ng'ekintu ekirala, nti omuntu asobola okukozesa advantage eyo n'abanga atulisa bomu oba akuba amasasi mu bantu oba omuntu, naye ng'akozesa advantage eyo nti munnaye ebiriro liro bibadde bitulika, naye n'akozesa advantage eyo n'atulisa. So kakati ne wali baddewo follow up, ne wali baddewo omuntu oba nti munnaye banoonya muntu, tebajja bifaako anti munnaye bivuga kye kimu byonna bibwatuka. Kayima n'agenda okuzuula nti wabaddewo obuzibu oba bomu oba sasi ng'abantu bintu byawedde dda, abantu bafudde oluusi biki. So ebyo bisobola okubeerawo, sigamba nti bwe kijja okubeerawo bwe kyalibadde, naye njogera ku kintu ekisoboka okubeerawo nga ebintu ebyo bibaddewo. Ky'ova olaba nti bino byonna babibeewaza ku lw'obulungi bw'obulamu bwammwe n'okubukuuma, era ensonga lwaki babibeewaza nti ng'oggyeko ekyokuba nti ebiriro liro bino abantu abasinga babikuba bakunganye oba nga bagenze bifo eby'enjawulo, ababagambye nti ne wakati mbikubirawo, kubanga omuntu asobola okukozesa advantage eyo n'akola obulabe, n'akola obulumbaganyi, n'akola obutuju ng'akozesa akaseera ako ak'ebibaluka. Kali babagambye mubyewalire ddala ng'omwaka oguwedde bwe kyali, kubanga munnaye n'omwaka oguwedde twaguyingirira mu kimpowooze era tewali fireworks, tewali kukuma biriro liro, tewali mbeera yonna. N'okubaddeera munnange mu bintu ebisinga temubula mpulunguse, era mubaamu era abo abayitamu ne bawagalaza empaka, ne bakola emputtu, ne bakola bye bakola, naye era weesanga nga poliisi oluusi eyodda abawerako, oluusi nga munnange abalala bagukidde makooti n'abalala mu makomera n'ebibonerezo eby'enjawulo. Kale twewale nnyo okubanga tuyingira makomera mu bintu ebisobola okubanga byewalika. Twewale nnyo okubanga tugwa mu buzibu mu bintu ebisobola okubanga twewala obanga byebeereka. Ekintu nga si kya buwaze, nga tekiina kye kigattako, tekiina kye kikutuulako, oba bagambye kireke, towaliriza kubanga ne w'onaakikola tekiina kye kikwongerako, ne w'otakikola tekiina kye kikutuulako. Kati bw'okyerekereza ate oba tolina ky'ofiiriddwa, ate oluusi oyinza okufunamu obufunyi. Kale bwe kiba nga fireworks baziganye ng'ennaku z'omwezi 3 mu lumu obanga lumu oba ku ssaawa 6 nga 3 mu lumu, bannaye temukikola olw'embeera eyo, okwewala ebiyinza okuba nga biddako. Oyijaga atya mawanga amalala nga bazikuba? Egali malala eno Uganda, muli wagamba atya anti Uganda kyeva etutama? Munnaye y'ensi yo munnaye n'abagivaamu oluusi beegomba ogiddamu. Kale gondera amateeka gaayo, ng'ate munnaye bw'olowooza ogivaamu, naye ng'ate munnaye si kye kyalibadde ekisinga obulungi, kubanga ewakati wasingika. Kale abalala banaazikuba mawanga amalala, tukagamba we wish you well, tetulina buzibu nammwe, muzikube munaabanga ate mpozi munyumizaako abeeno oba banaabalaba ku mitimbagano. So y'embeera eyo egenda okubeera mu ggwanga, teri kukuba fireworks, teri kubeera mu mabbaala, teri kubeera ku nguudo saawa za curfew, saawa za kubeera nga buli omu ali mu nju we. Kale mujaguze omwaka mu mbeera yonna, naye nga si yakufuluma bweru, mbeera si yakuba biriro liro, mbeera si yakujagalala, mbeera si yakugamba kimpowooze, mugenda okubanga ate mpozi mukikwasaganya. Era enteekateeka eno omukulu Edward Ochom yagenze maaso n'okubanga ate mpozi agirambika, ono nno nga bw'atyo yakulira ebikwekweto mu poliisi wano eya Uganda. Kale nno bw'atyo bwe yalambise n'agamba emyaka ebiri nga bwe kiri bwe kiti, naye tukigumire olw'ebyokwerinda n'obulamu bwaffe, tukigumire ate nakyo kijja kuggwa. Kakati nno ebyo nga bikyali awo, mu mbeera y'emu ekirwadde kya Omicron kyekanga kyeyongedde okubanga kisensera Uganda, n'okubanga tempo zitandise okubanga kigikolako obulabe n'obulumbaganyi obw'amaanyi, oluvannyuma lw'abantu 5 okulangirirwa nti bafudde akawuka kano akajja aka COVID-19,
era nga bano we twogerera bagenzi songa ate abalala lusanvu mwana namba 3 bazuliddwamu akawuka kana akapya era okusinza ku mbeera eriwo kati abantu bawerede ddala emitwalo 13 mwe 15 mukyenda mwomu abakazulwamu ekirwadde kino kya COVID-19 mu Uganda songa ate n'abafudde wakiri kati omuwendo gweyongeddeko abantu 5 omanyi ensangi zino b'ennaku zino nti abantu badde beerwala naye nga abafa munaye batono n'okuba nti wabadde tewali era nga tulaba nnamba zeeyongera ku balwadde naye nga abafa tewali naye kekitandisa okubaamu abafa ate munaye awo ebintu biba bikyuka ensi yonna erimu kwebuuza Pulezidenti Museveni ng'anaatera okuba ng'ayogerako eri eggwanga ku nteekateeka y'okugula eggwanga gye yatusuubiza mu Januari anaaliggula oba anaatera okuba ng'akomawo atulambike butya tugenda okuba nga tweyongerayo mu lockdown kubanga kisoboka embeera wenaaba yeeyongedde okuba nga etabuka oba nga yeeyongedde okuba nga abantu balwala ku rate eno wakati tulaba nti buli lunaku waakiri buli lunaku abantu waakiri 5 n'okweyongerayo ate be bazulibwamu akawuka kano aka COVID-19 waliwo we bazuula 10 olumu kati 7 nabala bibajja bazuula kitegeeza nti kyekanga eno eringa third wave ejokubanga etigomya n'okutirimbula bannayuganda gye tulina okubanga twewala nnyo n'okubanga ate mpozi twekuuma n'okwegema era ensonga lwaki babakubiriza nnyo okubanga mwegemesa era nze nange mbagamba nti gwawulira nti oyagala okugenda okwegemesa genda wegemese gwawulira nti oyagala okugenda okwegemesa genda wegemese tewali akuinako obuzibu tuwaba kukanga nti lwaki ogenda okwegemesa agwegenda aye nawe atayagala gwomanyi era nawe tebakkaka oba nabaawo ekikkaka onegemesa naye nga wewa toyagala tewegemesa onabaawo ekikkaka nga owegemesa naye nga gwawulira nti oyagala genda wegemese kubanga baatugambye nti eddagala weeriri mugende mwegemese so embeera bwetyo tusuubira nti Uganda ebadde esuubira okuva ku muggalo mwezi guno gwe tugenda okutandika oba ogujja ogwa Januari n'olw'embeera eno ate twandirindiriikiza oba twandirindiikirizaako kubanga embeera wali pulezidenti yayogera statement eno nti eggwanga ngenda diggula mu Januari ekyamazima obulwadde bubaali tebukyakwata nnyo bantu wabula nga tulwana okulaba nga bagema abantu waakiri obukadde yagamba 12 nti abantu basobole okubanga baddayo ku mirimu gyabwe buli omu ensedde ku nnomo naye oluvannyuma lw'okuba nti ate ekirwadde kikomyewo mu sitayiro endala kakati awo simanyi ayinza okukyusaamukko n'agamba ebimu tubite ebirala tubireke jjukira nti abaana bali myaka 2 kati n'okusoba tebagenda mu masomero oba tebasoma kitegeeza nti education system ya Uganda eri kugamba eri ku ice ya freezinga tegenda maaso era nekati abasoma bwe bavaamu webati abalala tetumanyi baddako naye batusuubiza nti waakiri mu Januari bajja kuddamu okusoma era tulina essuubi nti abaana bajja kuddamu okubanga basoma kubanga timetable oba schedule ya fuluma dda nga balina okuddamu waakiri weeks 2 nga Januari atandise naye kyonna kye kiri tulindirira gutya embeera bwegenda okubanga etambula olwo tumanye final decision okusoma kw'abaana kukugula amabaala kukugula ebivulu kubanga byebimu kubikyasinza okubanga bisibwa ebbanga eddene naye nkakasa era ndishuwa nti ebimu ku byo bijja kugulwa anda kugamba nga babigudde nga waliwo obukwakulizo obw'enjawulo ennyo n'ebimu okusigala nga bigali ekyo kyo kyenyinza okubanga mbagamba naye okusinza ku mbeera eriwo ate endala nti kakati amalwaliro gazzeemu okubanga gafuna abalwadde luli amalwaliro gadde gagwesaamu nga tebalina bantu be bajjanjaba COVID-19 naye kati abalwadde batandise okukomawo mu malwaliro era nga tetwogera kati amalwaliro ag'enjawulo galina abantu abakunukiriza 7 actually bali 69 nga bano bali ku bitanda bali mu kujjanjabibwa kirwadde kya COVID-19 naye luli ng'ebitanda bino bibadde bikalu era okusinziira ku research yakoleddwa ne results nga bwe zazze Kampala yasangiddwa mu n'abalwadde 419 Kampala kye kinyusi
era wasinga okubanga wava abalwadde saako wakiso bali bibiri asatu mbatano nabagamba wakiso zenjego yego kyenkana eza kibuga Kampala oba suburbs ya denga district naye yetolodde Kampala era wesanga abantu abasinga bafutuka mu Kampala bayita mu wakiso genda gye bagenda nabo okubanga basigala mu wakiso mwe basula onono ne bayiwa mu Kampala ng'obudde bukedde okunoonya H10 ya wakiso yasangiddwamu abalwadde 235 songa tembalala mwenda abalala balumagga magga basangayo mu 235 nenga wakirizo district zisinga okubanga zibeeramu embeera ekyasinze okubanga si nnungi n'akamu n'akatono. Waliwo programu eyajjako emabega naye ndowooza yayimirizibwamu okuba nti abantu bagenda kakibwa nga bakuyimiriza gwa takisi oba bbaasi ne bagamba abantu b'otisse bali vaccinated baba tebali bafulume babageme oba tebaagadde basigala awo baddeyo gye bava. Era waliwo bbaasi emu eyimirizibwa ne takisi ku luguudo olumu ne babanga bakikola nga n'abagema bali awo ku kiddo. Kasitoba nga tuli mugeme ng'ogenda bakugema nga mweyongerayo. Naye ndowooza ate enkola ebeera forceful. Ate ng'oba oli awo pulezidenti yasooka kubanga akitugamba. Yatugamba nti munaye okugemebwa oli wa ddembe okugemebwa oba obutagemebwa. Naye ndowooza enkola ejja kukyukamu oba banagikyusamu ne bagamba byampaka awo simanyi nze naawe. Kale byebyo bye njagadde okubanga tempozi mbatuusaako naye nga ne gavumenti ng'eyita mu kitongole kyayo ate mpozi ekivunaanyizibwa ku biweerezebwa ku mikutu egy'enjawulo kw'ossa ate mpozi n'empewo ekya UCC Uganda Communications Commission ekyataddewo enteekateeka nga kigamba radios, TVs kw'ossa n'emikutu emirala nti bannaye bateekewo enteekateeka ez'enjawulo nga baddamu okuba nga bakkaatiriza n'okusomesa ku kirwadde kino ekya COVID-19. Kugamba enteekateeka erya fresh nga tebikyali byaluli. Abantu yadde batandise just okubanga boogera mu bwogezi bannaye mwambala obukookolo kakati baagala kikolanga waliwo enteekateeka y'omuggundu ng'abantu babakubiriza ku nteekateeka okubanga beekuuma ekirwadde kya COVID-19 abantu masiki baazivaako social distancing tekikyakolerako ddala wano okunaaba mu ngalo ebyo kakati ndowooza lufumo sanitizer kakati yadiba n'okudiba naye olw'embeera abantu bateekwa okubanga baddamu okubanga bamanya ebintu bino nti bikyali bya mugaso nnyo. Kale nze Salina Sif akumata kumira mpera mwebale nnyo okubanga mugoberera oli ku Uganda Lifestyle.